Jeria UPDF ulirangiri denti embeleze muteko mbitundu ebyentoroko wabadobu nkenke unakule gulo ngabajambula baka binjaka EDF bazinze kitundu echo echavuddeko n'abantu 17 okulugula mu bulamu. Amasasi Ganyose unakule gulo kumala akaseera ku nsalo yawula Uganda ne Congo mu district y'entoroko era abajambula 17 bakubiddwe byase yabajambula mbu ense eno nga UPDF yafiridwayo musirikali wayo mu wabula okusinzira ku jirye gwanga abajasi ba UPDF bongeddwa okuyibwa ku nsalo ezaawula Uganda n'ensi ya Democratic Republic of Congo okuziyiza ennumba endala ezinza okukolebwa ADF. Omwogezi w'ejjirya UPDF Brigadier Felix Kulaije agambye nti emirembe gitandise okubukala mu disitulikiti eyo ey'entoroko naye nga bannansi ba Congo abadde badduse ekibambulira nabo batandise okuddayo kwaboobwe. Embeera eri mu nteeko era abantu batandise okuddayo ewaaboobwe kuba ekyadde kibaddusiza kyaweddewo era tebabadde wala kyobula nti bayanguye bwe bafunye amawulire ne baŋŋanga n'omumulabe ne bakola kibakyadde ko kabadde kabuuliriza ku neeyisa y'omukulembeze w'abasawo Dr. Samuel Oledo kakubye ebituli mu neeyisa ye kamulumiriza nti ono yaweebula yafeesi ye nga omukulembeze w'abasawo n'obutakola kimala okukakanya abasawo abalina okwemulugunya ku ngeri gy'akolamu emirimu gye. Akakiiko kano kamaze ennaku ttaano ku ddimu ery'okunoonyereza ku neeyisa ya Dr. Samuel Oledo ng'ono ogumuvunaanibwa gwa kukunga basawo banne ne bagenda e Kololo ku kisaawe ku mukolo ogwaliko ne President Museveni ne bamuvunnamira nti nga bamuwanjagira nti addemu yeesimbewo mu 2026 avuganye ku bukulembeze bw'eggwanga lino kubanga yego balaba nti yalina embavu. Akakiiko kano era akakizudde nti Dr. Samuel Oledo yakola ensobi okupeerereza abasawo abakyali mu kugezesebwa n'abakyasoma obusawo okubatwala mu nsonga ezigasa ye ng'omuntu nga n'abamu ku bakulembeze b'abasawo bano baawandiikira dda akakiiko nga balaga nti bannaabwe abeetaba mu mbeera eno baboolebwa n'okusosolwa ku mirimu gye bakolera ne gye basomera. Ensonda zitegeezeza kyabasa nti ekizibu ekiriwo Dr. Samuel Oledo yagaanira ddala okwetonda nga newankubadde mu kusooka yali eyamye nti agenda kwetowaza mu bakulembeze banne n'abalala ekyaviiriddeko abasawo abamu okuwulira ng'ekitiibwa kyabwe kisebengerera mu ggwanga lyonna. CBS wetuukiridde Dr. Herbert Luswata asaba wandiswa ekibiina ekitaba basawo mu ggwanga ekya Uganda Medical Association agambye nti alipoota eno abadde tannagifunako ng'omuntu wabula nti olwaliro balina olukiiko olw'oku ntikko okwongera okugonjoola n'okugikubaganyako ebirowoozo n'okubabuulira ekyokuzzaako. Dr. Luswata agambye nti mu lukiiko lwaleero bagenda n'okutegekera olutuulo olw'enjawulo olw'abasawo bonna olwawamu olulina okutuuzibwa ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi guno tezinnayita abasawo okusalawo ekyenkomerero ku nsonga eri mu ddiiro. Kyuka olwaleero olwaka akakiiko aka National Executive Committee bwetunaamala otunula mu ripooti eyo tugitwale mu National Governing Council naye gitunulemu tugidiskasinge then oluvannyuma tugende mu Extraordinary General Assembly egenda okubaamu abasawo bonna abasawo tubabuulire ekyavuddemu akakiiko ne dokitoriyo neyagira wesayidi eyiye then oluvannyuma olukiiko olukulu olwo lugenda kusalawo ekisembayo. Dr. Luswata agambye nti ebyetaagisa byonna bibadde birina okukolebwa mu mateeka era nti ne pulezidenti waabwe Dr. Samuel Oledo waakuyitibwa abeeko byannyonnyola. Mu meeting ya leero ya National Executive Commission tugenda okusalawo lunaku ki tugenda okubeera n'olukiiko lw'abasawo bonna okusinziira ku Article 15 eya Constitution tuba tulina oteekawo olukiiko olwo mu nnaku 21 mu nnaku ezo olunaku lwonna naye nga tulina okuba nga tuli mu nnaku 21 tetulina zikyukkamu so tuyinza oddukola before nga tezinnaggwayo oba nga ziggwako naye nga tezirina kuggwako nga tetunnakola lukiiko olwo kasita abasawo babeera nga balusabye okusinziira Constitution yaffe so ennaku ezo ziggwako nga 26 ziggwako naye tetugenda kulinda. Oluvannyuma lw'Obwakabaka bwa Buganda okwanjula esaasaanya ey'ensimbi ezaasondeddwa abantu ba Kabaka mu nkola ya lwalo lwange ey'omwaka 2022 abantu ba Ssaabasajja Kabaka basabiddwa obutaka okwenyigira mu nteekateeka z'Obwakabaka ezisobozesa Obuganda okudda ku ntikko.
ensimbi akaumbi kamu n'omusobyozeza asondeddwa abantu ba Kabaka okuva mu masaza aga Buganda n'agali ebweru wa Buganda era ng'ensimbi zino zaayise mu bukadde obusukka mu 8 ezaali zaabalirirwa omwaka guno. Okusinziira ku Kamalabyonna na wa Buganda Charles Peter Mayiga, obukadde obusukka mu 2008 ze zaasiddwa ku kutumbula ebyobulimi naddala ekirime eky'emmwanyi, obukadde obusukka mu 10 ne bugenda mu kumaliriza amasiro ge Kasubi, obukadde 6 n'omusobi ozisiddwa ku kulwanyisa Mukenenya n'enteekateeka endala. Kamalabyonna Charles Peter Mayiga agambye nti enteekateeka z'Obwakabaka nnyingi ziwagiddwa abantu ba Kabaka ng'abato ula kunsimbi zaabwe entono n'abasaba obutako wanga kulwanirira Obwakabaka bwabwe. Kakati ya masiro tugenda kugamala naye kugo kuzoru wa twakajjako obukadde 10 naye ndoza weekend waliwo sente omuwanika zagenda okusasula ku masiro zinza okukyukamu. Ku nsawo ya Kabaka ebyenjigiriza ku sente eza ezoluwalo twakajjako obukadde 76 Kabaka ayagala abantu mu Buganda bawone obwavu era yatulagira tuddemu tulimise mwanyi naye tulina okukozesa ssente ate okutuusa obubaka buno mu bantu basobole okuzirima eky'omukisa Katonda atuyambye bazirimye okusima enzizi obukadde 39 ku z'oluwalo okulabirira wano banaye abekkooca ekizimbe kino kirabika bubi okusasula amasannyalaze amazzi mpapula bibajje twala tugende obukadde 74,787,783 tujja kuddamu tubawe ndooza ebisemberayo ddala nga tuggulawo oluwalo omwaka ogujja abantu bafune ekifaananyi ssente muzireese zikole emirimu gyammwe twagala mutegere kye tuzikozesezza. Katikkiro yeebazizza abaami ba Kabaka abamasaza abeegombolola abeemirukana abatongole abakoze obutaweera okusonda ensimbi ez'okubeezaawo Obwakabaka n'enteekateeka zaabwo zonna. Obutakanya bubaluseewo wakati w'ombaka wa gavumenti mu kibuga Masaka ne town clerk w'ekibuga ekyo nga buva ku tenda yagabiddwa okutandika okusolooza omusolo ku nsenene. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja ali Masaka. Wabaluseewo obutakanya wakati w'ombaka wa president RCC mu kibuga Masaka Ronald Katende Kinene wamu ne town clerk w'ekibuga Masaka Geoffrey Bamanyisa nga buva ku musolo omujja ogwatandise okusoloozebwa ku nsenene e Masaka. Mukiseera kino ekikopo eky'ensenene mu nnyendo ne mu kibuga Masaka kigula wakati wa siringisi 14 ne 15 wabula ng'ensenene zino ezisinga zijjibwa bweru wa Masaka ne bazikungaza mu nnyendo abaguzi n'abasuubuzi bwe bazijja okuzitwala mu bitundu ebirala nga waliwo ebiwanuuzibwa nti mu biseera by'okwekalakaasa e Masaka tiyagaasi yakuwa yasengula ensenene n'abalala nti okusaanyaawo obutonde bw'ensi kye kyasengula ensenene. Kitegeezeddwa nga bwe waliwo yaweereddwa ttenda y'okusolooza ensenene nga buli mukwasi waazo mbu agenda kuwa omusolo gwa siringisi 10,000 nga kino kye kitanudde abasenene ne beekubira omulanga eri omubaka wa pulezidenti mu kibuga Masaka. Ekisinze okwewuunyisa RCC kwe kuba nti ne mmeeya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja omusolo guno abadde talina kyagumanyiiko. CBS yogeddeko ne meya wa Masaka City Florence Namayanja ku lukomo lw'essimu n'agamba nti lino ddalu lyennyini ne bwati naye n'alagira guyimirizibwe mangu. Nankubadde twagala ssente naye ate waliwo ebintu ebisonyiwaza bye tuyinza gamba nti oyinza n'okirowoozaako okukijja mu ssente. Ensenene zibeera wakaseera katono ne zigenda era n'abazifunamu bafunamu akasente katono nnyo kakwebeezaawo si eyo soosi seemu ku sources eziri identified mu tteeka lya local government nti tujjamu esente zikole emirimu. Tawuni kiraka w'ekibuga Masaka Geoffrey Bamanyisa agamba nti babadde baagala kugezesa oba omusolo guno gunaakola mu division eya nnyendo mukungwe. Ensonda zitegeeza CBS nti waliwo oluvuvuumo titenda y'ensenene eno wandibanga waliwo abanene mu Masaka City Council omuli ne bakansala abali emabega waayo okusolooza ensenene. Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebanga. Omukulembeze w'ekibiina ky'ebyobufuzi kyonna alina okukola emirimu gy'ekibiina okusinziira ku ssemateeka w'ekibiina ekyo nga munnamateeka Muleme Mukasa bw'annyonnyola. Buli kibiina kibeera ne constitution eyaakyo ekifuga era nga decisions ezikolebwa mu kibiina ekyo zigoberera constitution eyo ebeera ekifuga kibiina kyonna eky'ebyobufuzi.
So ekibiina bwe kibeeranga kikkiriza president wakyo okukola constitution ekibiina kikkiriza president wakyo okukola decision nga tekizza akakiiko kafuzi era bwe kityo bwe kiba bwe kibeeranga alina kukola decision nga amaze kwebuuza akakiiko akafuzi era bwe kityo bwe kiba ebiina bituula wansi ne bammemba ne basalawo biki ebinaabafuga mu constitution yaabwe era ez'ebibiina ebyobufuzi mu Uganda banesinga obungi. Kino kiddiridde poliisi ya Old Kampala okukwata abamu ku babadde abakulembeze b'akatale ak'owino abagobeddwa ne Suzan Kushaba nga bazzeemu okusolooza ssente ku basuubuzi mu ngeri y'olukujjukujju. Minister Joseph Kabuye Kyofatugabye agambye nti alina omukono nti buli alina omukono mu nteekateeka ey'okunyaga abasuubuzi agenda kuyiggibwa era akwatibwe. Kinakitegeddeko wabaddewo abaami abamu ndoza n'omwami obaamukutte ali ku poliisi awo ku Old Kampala ababadde beefuula mbu bwe baddawo mu kifo kya Suzan kati nga bajja ku bantu ssente ezo zibadde zakimpatiira naye nga ssente zirina okuweebwa zizo zibamanyi obulungi ez'empoza ezigibwa ku bintu nga biyingira then ndowooza ssente endala zigenda balambikibwa omwaka ogujja mu January awo zibalina okusasula baba bakulembeze olutuuka bwati ne batandika okusolooza kati nga ssente zibawaze nnyo bagaggawadde nnyo bifudde ebikizibu. Ku nsonga y'abantu abatandise okwekalakaasa ku katale ak'ebusega Minister Joseph Kabuye Kyofatugabye alabudde abatandise okweyita balandiroodi mu katale ako nti beegendereze baleme kwefuula kye batali. Ono alabudde n'abasuubuzi abatandise okwemulugunya nti ekkubo eribatwala ku katale ak'ebusega ffu nnyo teriyitikamu mmotoka era teriyitamu mmotoka abawadde gabuwa nti bave mu by'okwekwasa. Andi kakati bannaffe balinamu bannaffe abaagala okulaga abantu nti be bakola ennyo abeeyitiriza abo abeefuula nze nakikola nze nakikola omanyi busega erimu abakulembeze be twategedde oluvannyuma ennyo balinamu emidaala egisukka ataano kakati be bagenda beefuula baagala okulaga abantu nti bakoze nnyo naye ne beerabira nti ekigambo obwalandiroodi mu butale ekyo twakiggyawo era ndabula abakulembeze abo bamu bahaji bamanyi tewali muntu agenda kuleeta lugezigezi kajanja simanyize kwabawooza nze nalwanirira ennyo walwanirira biki kiki walwanirira yeye gwani sagala bantu bannyo beyitewo ogwo baali badde bakuma be baleeta ebyo ebyomuliro liro mu busega. Dr. Ruth Balemezi omukugu mu ndwadde ez'omugongo anyonyola ekivaako omuntu okulwala omugongo oluusi n'atuuka n'okukootakoota. Ejo si mulungi tuvula nga bagamba tubekole exercise naye tuyamba omuntu ata atuule ennyo okumala ebbanga eddene alwaza omugongo kiki twagee kye tuyita poor posture engatto ze twambala naddala abakyala osanga oli nga mukama yamuwa nga kwegamba munenenene naye ng'ayambadde ka inchi mukaaga abaana bakaba nyimiga kuba batuula okumala ebbanga ddene abasajja n'abakyala balwala emigongo naye ng'abakyala ebasinga okukosebwa kubanga ebafuna embuto nga bazaala ate eyo purosesi eyo naye ebongera okubakosa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 25 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu yuvuraj ebanda. Empaka z'ensi yonna ez'omupiira ogw'ebigere eza FIFA World Cup ezindirye kata ziddamu okusanyibwa leero n'omupiira gumu wakati wa Bufalansa ng'ettunka ne Morocco ku mutendera gwa semifinal. Omupiira guno gugenda kuzanyibwa ku ssaawa nnya ez'ekiro era Bufalansa erwana okweddiza ekikopo kino kye yawangula mu mwaka 2018 mu mpaka ezaali Russia. Morocco erwana okutuuka ku final y'empaka zino ebeera ettiimu esoose okukola kino era nga bwe gwabadde bwetuuse ku mutendera guno ogwa semifinal nga y'ensi ya Afrika ekyasoose okutuukawo. Morocco okutuuka wano yawandulamu ensi ya Portugal ku goolo emu ku bwereere ate Bufalansa yawandulamu Bungereza goolo 2-1. Mu kiro ekikeesa za leero Argentina yeesozza oluzannyo olw'akamalirizo bw'ekubye Croatia goolo 3 ku bwereere ezitebeddwa Lionel Messi ne Julian Alvarez ate ebyeko goolo 2.
Argentina irwano kwangula empaka zino mulundi okwokusatu nga yasooka kuziwangula mu 1978 neddamu okuziwangula mu 1986. Omupiira ogwakamalirizo ogwakubeerawo ku Sunday eno ng'ennaku z'omwezi 18 era Kyabbaasa yakukuweereza butereevu ng'esinziira mu kilaabu Ambyanse Bukesa wano mu kibuga Kampala. Nga tugenda mgebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako era mu Uganda Limited abakugu mukutukolera eddagala lyonna lye tweyambisa mu bulunzi bwaffe ate balina n'abakugu abeebuuzibwako ne batuwa amagezi ge tweyambisa mu bulunzi ku bwereere wonna w'ogeetagidde ssaako n'ebyuma ebyeyambisibwa mu bulunzi bwaffe bwonna. Olwalire ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwe 12 Desemba Ntenvu omwaka 2022. Lwali Beruti mu mwaka 2023 gy'emyaka 19 egyakayita eyali omufuzi wa Iraq omugenzi Saddam Hussein ku olwo ensi yamufundirira anti ku olwo Abamerika lwe baamukwata. Saddam Hussein baamufundiriza mu mpukumu yali yeekukumye ewaabwe gye yali azaalibwa mu kabuga akayitibwa Tikiriti. Pulezidenti wa Amerika yaliko mu budde obwo Salongo George W. Bush Jr. yakakasa ensi nti tewakyali kuwannaanya kwonna Saddam Hussein musibe era anti baamusanga mu mpuku eyali enfunda ddala mwe yali tayinza na kwekyusiza. Oluvannyuma kyategeerekeka nti ow'oluganda lwa Saddam Hussein ye yamulyamu olukwe bwe yagenda n'abagulizaako ku Amerika ku nfu musajja watumu yali yeekukumye. Oluganda lwa Saddam oluvannyuma Abamerika bamuwa ekirabo kyakavuwa ddoola za Amerika obukadde 25 ekyali kiteekeddwawo ku muntu anaaba w'amawulire. Oluvannyuma Saddam Hussein bamuwanika ku Kalaba ng'ennaku z'omwezi 3 Desemba omwaka 2006 wabula n'entaana we bamuziika mpawo amanyigeri. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabuukululwa aba Uganda Bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tiles likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011. Kooti mu nsi ya Peru yeganye okukkiriza okusaba kw'abadde omukulembeze w'eggwanga eryo Pedro Castillo okuyimbulwa ali butaala n'okumuggyako emisango gyonna egimuvunaanibwa. Kooti etegeezezza nti asaanye asooka avunaanibwe. Omulamuzi mu kooti mu nsi ya Peru Siza Kwata n'ekunkumula omukono mu kibya ogwa Pulezidenti Pedro Castillo naye musikiza yali omumyuka we nga kino kyagenda okubaawo nga Pulezidenti Castillo abadde yali amaze n'okuyisa ekirangiriro ng'agenda kusatulula paalamenti yonna ey'eggwanga eryo eggwanga asooka lifugire ku mukono ogw'ekyuma. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabbaasa Pharma gakutuusibwako Amasharu Uganda Limited abakuleetera eddagala Glyphoma erita olumbugu Demish obuwuka bw'emmwanyi Metaco ku kiwotoka. Essimu 0773 577 5 3. Mu mawulire ag'empona, ekitongole ky'Amerika ekivunaanyizibwa ku nkozesa y'emmere n'eddagala ekya FDA kitongoza eddagala erijjanjaba sukaali mu kkapa. Eddagala eritongozeddwa lya mpeke ezitumiddwa Bexaglyphosin tablets ng'omugaso gwazo gwa kukenenula sukaali okuva mu nsigo za kkapa okuzitangira okuyeba n'okufuuka wandwadde. Amawulire gategeezezza nti kkapa nnyingi mu Amerika eyo ebirwadde bizigoya, emmere gye baziriisa erimu ebirungo bingi ebisinga n'ebitabulwa mu mmere y'abantu, mu maka mwe zikuumirwa abazirabirira n'okusinga abaana tezikola dduyiro, olwo ne zifuuka namutiguli olw'ebisavusavu. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Alipoota y'akakiiko akabadde kabuuliriza ku neeyisa y'omukulembeze w'abasawo mu ggwanga Dr. Samuel Oledo ekubye ebituli mu neeyisa y'omukulu oyo emulumiriza nti yaweebuula nnyo yafeesi ye ng'omukulembeze w'abasawo n'obutakola kimala kukakanya abasawo abalina okwemulugunya ku ngeri gy'akolamu emirimu gye. Oluvannyuma lw'Obwakabaka bwa Buganda okwanjula ensaasaanya n'ennyingiza y'ensimbi ezasondeddwa abantu ba Kabaka mu nkola y'oluwalo lwange ey'omwaka 2022, abantu ba Ssaabasajja Kabaka basabiddwa okwongera obutako okwenyigira mu nteekateeka zonna ez'Obwakabaka eziyinza okuzza Buganda ku ntikko. Obutakaanya bubaluseewo wakati w'omubaka wa gavumenti mu kibuga Masaka ne Town Clerk mu kibuga ekyo nga buva ku ttenda eyagabiddwa okutandika okusolooza omusolo ku nseenene. Kooti mu nsi ya Peru eganye okusaba okwo kuyimbula abadde pulezidenti w'eggwanga eryo
Pedro Castillo yabadde asabye ayimbulwe era ajibweko emisango gyonna egimuvunaanibwa naye nga ensala ya kkooti kitunuuliddwa nti egenda kwongera kusaanuula mbeera mu ggwanga eryo olw'ekugunga obweyongera mu ggwanga eryo ng'abantu ba bulijjo era abawagizi ba pulezidenti omunaanule baagala omuntu waabwe ayimbulwe mu bwangu n'abadde omumyuka we kaakano pulezidenti w'eggwanga eryo naye adde ku bbali mbagirawo bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bigagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja nze Joshua Musasi z'ensubuga agunde gunda omuteregga